Oludde oluwawula gavumenti mu Paalamenti kakano luli mu kakunizo kennyini ne Sipiika wa Paalamenti omukyala Anitah. Oluvannyuma lw'ono okulinnya eggere mu nteekateeka eyabadde ekoleddwa ku ly'oludda oluvuganya gavumenti Mathias Mpuuga Nsamba ey'okuwummuza abadde ssente wa kakiiko ka Paalamenti akabalizika ensimbi z'omuwi w'omusolo Martin Mapenduzi Ojara. Mumbaka akiikira Badege Laibi ng'amusikiza Gilbert Olanya akiikira Clarke South ku kifo ekyo. Wabula Speaker wa Paalamenti Anitah Among ekyokuwummuza Martin Ojara Mapenduzi ku bukulu obwo yakigaanye n'ategeeza nti omukulu oyo akyalina emirimu mingi nnyo egy'okumaliriza. Yajuliza ebyaliwo mu Paalamenti eri yavaako eyali ekulirwa Speaker Rebecca Alitwala Kadaga byalemesa eky'okugoba Abdu Katuntu ku bassente bw'akakiiko ako olw'emirimu emingi gy'yali akolako mu budde obwo. Responsibility of this redesignation is vested on the whip. That is acceptable. The redesignation will be by way of a formal motion for redesignation. The motion will be subjected to approval of the House, and as we wait for that, bring a motion, but that's after the committee has finished the work assigned to them. For now, we are not taking the redesignation. Kyokka abudde oluvuganya gavumenti baakubye enkanda wansi nga bagamba nti kino tekisoboka, ensonga ng'eno teyinza kubaako kalulu. Kaakano Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti Sipiika byajuliza ebyaliwo ku katuntu nga bamusikiza Mubaraka Munyagwa bikyamu era tabikwatagana n'akamu. Sipiika tasobola kugaana nkyukakyuka ze twakoze. Sipiika yasomye teeka ne entakuta yaalyo nga bwe yalitabuse. Si entuufu. Emu nkola ya Parliament obo onosomoza okusaba kwa Speaker weteekateeka naye ndoza kinnamutegeezezza ku ssuula ya Parliament kakasa nti yakitegedde era ngaffe abakulembeze mu Parliament tugendagenda tumusisinkane okumutegeeza ekituufu ekiriwo. Amateeka gaffe agatufuga tegalina lwaganja kibiina kyabufuzi kukyusa gavumenti yaakyo. Mpuuga agambye nti baakusinkana Speaker ya Anitah Among banyonyolegane bulungi nnyo ku nsonga eyo. Saidi yenkuembera gavumenti ndala ya dembo kuchusa timu jebe itadeo okukize vigendu wa vyayo ya tuwa ya subaji kukida kwa ya wange teka ligamba anti nampala udolo uganya asoguro kuchusa sente wakachiko isawa yona na uluwe chakole wa mwumini wa mateka wa mbuchamu kachitegeza anti na abadako ba walidizi kukutambu ya mwumini wa mateka nurecho nchumotuje jugubeza ije kugwa. Kinajjukirwa nti omubaka Martin Ojara Mapenduzi yaleeta ekiteeso eky'okugoba Francis Zaake Butebi omubaka wa Mityana Munisipaali ku bwakamisona bwa Paalamenti, ekintu ekyanyiza nnyo oludda oluvuganya ate ng'akikola ku muntu waabwe yennyini bwe kityo okuva olwo yatandika okutunuulirwa ng'alya mu lulimi n'oluzise. Mu nkyukakyuka Mathias Mpuuga ze yarangiridde mu kabineeti ye yalonze Helen Nakimuli omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalangala nga minisita w'oludda oluvuganya ow'ebyobuvubi nga yasikidde Charles Tebandeke omubaka akiikirira Bbaale. Songa era yalonze Katabaazi Katongole owa Kalungu East ng'okya minisita ow'okwegatta kwa East Africa. Ensonda ez'enjawulo zitusunyizzaako nti Tebandeke okumusuula ku bwa minisita baamulanze ensonga ezitali zimu nga mu zo mwe muli ekyokuba nti yatamattama ku ky'ensimbi obukadde 40 ezigambibwa nti gavumenti yaziwa abaka bonna ezaayogesa bannansi obwamagye buvuddeko. Omubaka oyo Tebandeke ekigambibwa nti yatamattama ku nsonga eyo bwe yasooka okukkiriza nti ssente ezo yazifuna kyokka oluvannyuma pulezidenti w'ekibiina kye NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabalagira bazizeeyo yeetega akalipo n'ategeeza nti ate yali awubiddwa okusooka. Ensonda era zigamba nti omubaka y'omwoyo bakama be mu kibiina kya NUP baali bamuganya okwanja ekiteeso ekisaba gavumenti okukkiriza abatuuze mu kitundu kye kyakiikirira okukozesa ekibira ekimu ekayunga eyo naye balabiraawo ng'akyanjudde mu Paalamenti. Wabula bw'atuukiriddwa Tebandeke ku nsonga zino ye asimye busimi bakama be olw'omukisa gwe baamuwa okuweereza naye yeyama okusigala ng'alwanirira abavubi.
Anze nsubira enchuka chuke zizete zeo njisi. Kubange ila struggle for change. Tutegeza butalemera mbuyinze. Noweleza zaake chisani dena abalala nova womu kisa. Anze ndi msanyu fungomu. Ila neba za obukule mbeze opposition. A lead of opposition. Mkuru Mpuuga. Atene national ite platform. President wa Febobi Wine. Uluomu kisogu mperebua. Umuako mlamba mbuweleza. Bienko zeko. Binja ateba na Uganda babi enyumirizamu. Bwibaba bakulo nzengo limusambi. Tovera na buyinza okwere meza mchisa wevo kwe fulumia. Coach, alonda basambi abayi nechigende lirwa, luachia kuteseyo, era luachia kujeyo. Ebyonga bichari bitia kulito ludulufu kanya government mo parliament mathaya Mpuuga nsamba, binani senga tagenze mbali, edia abantu abagoye dua mataba. Agami ntingo jeko, okuba gizano kusasida wako sedwa mungegeno, bagala bazula amazima ku ngeri gavumenti gyedduukiriddemu abantu babulijjerudddeyo. Mpuuga agambye nti basazeewo bakikole mu bwangu ddala ng'ekimu tekinnasamba ddagala lw'ebiwulirwa nti ate ssente abamu tezabatuuseeko nti n'abalala bakyali eyo tebaliikaayamba. Olwayonkedde mba okulaba abantu abakoseddwa amataba mu kitundu ekyo Bududa n'Embale kubanga udde lwa gavumenti bajja mu paalamenti bogele vita kwa atagana, batu tegeza nga watu tebi ntuwe vingi, waga tuge ntuwe vilawe, ama kule mizibayi watu gamba, ntikalo yisabi kukupu kwa vijangyalo, na kutasa kwa vunga, kwa waga tuge ndesu kwe tegeleze mbele liye yate no kusasira, ama mtuvayo mbele jivaita mwenzi wenye. President Yoweri Museveni alonze Samuel Akena kujifocha Deputy Commissioner atwala makomera mu ggwanga ngadda mbigere bya James Mwanje ya umuzi wajibufuddeko. Ekifo ekyo kimaze ebbanga ddene nga kikalu okuva Mwanje James ya umuzi wa kukifo ekyo. Mu bbaluwa omukulembeze ggwanga gy'awandiise alaze nti Samuel Akena atandikirewo emirimu gye ng'akwasiddwa ekisanja kya myaka esatu. Bwatyo agenda kumyuka Dr. Johnson byabashajiza senkulu w'ekitongole ky'amakomera nga kuno okulondebwa kwe kujjidde mu kiseera nga waliwo emigozobano mingi nnyo mu kitongole ky'amakomera naddala omujjuzo oguyitiridde mu makomera nga n'ekitongole ekyo kyemulugunya ku nsimbi entono ezikiweebwa. Omuloodi meya wa Kampala Salongo Erias Lukwago asanyukidde nnyo Paalamenti ya Uganda okuyisa ennongoseza mu tteeka erifuga ekibuga Kampala eryawadde obuyinza abakulembeza abalonde mu kibuga ekyo okwanjula ng'embalirira y'ekibuga mu lukiiko lw'abakansala ovunaanyizibwawo ne bujjibwa kwakulira emirimu egy'ekikugu mu kitongole kya KCCA. Paalamenti olunaku lw'eggulo yayisiza ennongoseza mu tteeka lya KCCA oluvannyuma lw'ebbanga wabaddewo okusika omuguwa okw'amaanyi wakati w'oludda olw'ekikugu mu Kampala n'oludda olwa City Executive Committee ku ani alina obuyinza okwanjula embalirira y'ekibuga ery'olukiiko lwa bakansala okukikwaganyako ebirowoozo n'okugiyisa. Omuloodi Erias Lukwago agambye nti okuva lwe yafuuka mmeeya wa Kampala abadde mu ntalo njereere ng'obuyinza bwamuggibwako era nti nno kaakano kye kimu ku bibadde bizingamizza emirimu okutambula obulungi mu Kampala. Lukwago agambye nti kibadde kimuluma nnyo kulaba nti abakulembeza abalonde tebalina buyinza ng'obuyinza bwonna buli mu mikono gy'abantu abaweebwa obuweebwa ebifo okuva eri omukulembeza eggwanga. Viira ddala mwaka gwa 2011 kwe nalondebwa nga loodi mmeeya mbiri konjereere okulaba nti obuyinza buddawo sobole okuweereza bannakampala nga bwe tuba tweyamye mu kalulu ne baga nti road mayor wa mikolo road mayor tayina buyinza abo baadi bantu bagekibuka central government irina obuyinza baleese ba minister baleese ba RCC baleese ba technical team ba ED baani tugamba nedda bannange mulina okulekawo obukulembeze abalonde. Nsuubira tuwongere mu bwongezi maanyi kuba wakyaliwo bingi ebyetaaga okutereeza. Ate ku kya minisita okugereka emisaala gy'abakulembeza abalonde Lukwago nakyo yeetakkaanya nakyo agambye nti emisaala gyandirekeddwa minisitule y'abakozi ba gavumenti kubanga baminisita bano babeera ne kyekubiira. Tulina obuzibu n'abakozi okutuukira ddala ne kubeera ku nguudo abakyala abo n'abakadde be mulaba abeera ku nguudo balina ebizibu bingi ate ng'obuvunaanyizibwa oluusi bagamba si bwaffe ne bagenda n'abali kuno bagaba staffu balina kuwandiisibwa mu public service commission n'ebirala kakati n'ekyaba speaker babadde tebalina musaala ekyo ndi musanyufu nti nakyo kyagonjoddwa ne nfe twalirowoozezza nti okugereka emisaala
kwali badde kwa kitongole kya public service awamu fenna ng'abakozi ba government kubanga bino ebyogambye ate minister agerekera ono ate oli bano bye bajja kugereka naye ng'era twetaaga bingi okutereeza mu tteeka. Manya obuvono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener ha nzijukira mutabani wange bannanga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mfazo. Nezifuno buwomi obusukurumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na ye nafuno buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Singo limbo mukungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bibiina by'obwannakyewa NGO Board obeerezza omusango ng'omuwaabi wa gavumenti David Baxter Bakibinga bw'annyonnyola. Omusango gwa Nnaggomola mu bugenderevu bw'owa Nampala wa NGO Board amawulire oba alipoota enkyamu oba ey'obulimba oba okumunnyonnyola ebyobulimba ng'akubuuza ebibuuzo n'ekigendererwa ekyo okumubuzaabuza. Nga sijoa ya mitwala na munana oba okusiba omwaka mulamba oba byombi. Obutakanya na tebu zeo wakati wa bakansala abolu chikulu wa gombola Erubaga ne speaker wa gombole yo oluvanyuma lwakulira emirimu kesi ze Dorothy Kisaka okuddamu ebbaluwa ya bakansala ku ngeri y'okugoba mu speaker wa gombola. Bakansala b'Erubaga abava mu kibiina kya National Unity Platform beekubiridde enduulu eri akulira emirimu mu nkeesi se Dorothy Kisaka nga beemulugunya ku neeyisa ya sipiika waabwe Musa Mbaziira gye bagamba nti baweebuula ekitenkanika naye n'olukiiko lwonna olwa Lubaga Division alumazeemu ensa. Mu bbaluwa mukyala Kisaka gye yawandiikidde bakansala be Lubaga ku ntandikwa y'omwezi guno yabalaze engeri y'okugobamu sipiika Mbaziira nga balina obukakafu nti enneeyisa ye tebaweesa kitiibwa. Meya wa Gombola Erubaga Mbeera Zisak Maula agambye nti bulijjo bakansala balinze ebbaluwa eyo era ekikoleddwa nsenkulu wa KCCA kijja kugolola abantu abamu ettumba abalowooza nti bamaanyi nnyo. Ekiwandiiko kiba kitegeeza nti clerk to council alina okuwandiikira presiding officer atwala Lubaga Division ajje akubirize olukiiko olukiiko kalimu omulamuzi abaaloopa okwemulugunya kwabwe ku nsonga y'okulembeze wa sipiika bajja mu lukiiko olwo ne baayo okwemulugunya kwabwe ne sipiika n'abanga yeewozaako then omulamuzi n'ateekawo okulonda. Bakansala abamu Erubaga basanyukidde nnyo ebbaluwa eyo ya executive director wa KCCA era baagala enteekateeka zikolebweko mu bwangu ddala balonde sipiika omulala. Erinnyanyiza omulangira Kayima Jjuuko kansala w'e Nateete kiwandiiko executive director w'e Kampala kitwamuwa mu mwezi ogw'omukaaga nga twekubira enduulu ku nsonga y'omukulu sipiika kirabika kyaddiddwamu era nga kati mu nnaku ndowooza nga asatu tusuubira okuba nga tufunye sipiika omupya Erubaga. Ebbanja eribadde liriwo ligenda kusasulwa nga tufuna sipiika waffe wa NUP olw'okuba nti ffe bangi era ffe tulina okuvaamu sipiika kubanga n'abantu baalonda Amburela naffe ng'abakulembeze tulina kulonda Amburela. Wabula ye sipiika yogerwako Mbaziira Musa bana basekeredde abagami banoone kuvu kubanga ebbaluwa bagisomye kifuula nnenge. Tekirina buzibu ku kyonna ekigenda mu maaso kubanga tugoberera amateeka era nga bwe nayogera ku ntandikwa naye nga tebalina kye basobola kukola tebasobola kunzigyamu bwesige tebasobola tebalina kye basobola kukola ekigambo ekituufu. Ebbaluwa eyo tekoma kuba nti nno bagenda kujambuja bwesige waliwo emitendera emirala era egiriwo naye nga n'ebbaluwa kye yagambye kirala interpretation yaayo nnala ekyamazima kiri nti ekyo si kyegamba naye nga nze ndowooza nti oyo yonna bali mu kusaaga musaazi basaaga busaazi. Byaliwo bibaddewo ate nga bikyabaawo naye nga tonneerabira feka tubikujjukize nawoowe bituuse mu kanyomero kaffe nga tonneerabira.
Kaka na emyaka jigena kuwele na buchio mga gameda di chichoncha menye nyumba za watu uze usanja abaso kambi kumye bisa tu. Nga gametaka kwebazi mbalidi buoya. Era kino chale kabantu ebikumi nebikumi ngaba ya gatibali na webasula. Oluvanyuma government ya subiza nti ya ligi na kutesa kanyana mga goyo chichonche mulile asubolo kule kabatu uze kutakerio. Chichoncho ya sabo kumulirira obumbi obusuka mbusa tu. Edaba ndabia ufuzi banji okwali ya baka ba parliament ya bakule mbeze mu KCCA ba minister mu government ya wakati. Bage na mchifecho ni baka abida kubatuzi na wasubizo kubafunira obuyambi obulira ddala abantu basobola okuzzaawo obulamu. Wabula mkatundu kafeka nonga tuna edabida. Mwetuku jukiriza ebizze bibaawo msasu wa Felvigam Dashiel. Chewalianga kulete dembeda abantu pelusanja jibali mkakano. Mbategeleza nti ebyaba subizi baba nabia ufuzi noktu saka kano mmiake jena teba kuwata nako ya dechimu. Mbagenda neba nkona mnyumba neba wange abade ya akafa tanaweza na wiki. Neba nkona mlichimu neba chukone na mnyumba. Nyuzo kuzara kadeko nana esina wadekoto nivyona babi kone na mnyumba. Sina manya walinda gamu kama katunda yoka ya manyumba na kwata ya wa. Bweru tiyo, ngena kuzumweza abili musatu mwezo gomu nano mwaka bili kumina mnana. Abatuze beru sanja basuka mubisatu, basa ngena kujibata labangako. Oluvanyu walomu kaga meda di chichoncho, okumenya mayumba gawe. Ngagama titaka liwaliko lirie, ilali ina kechapa. Ilaka chiko, nkawade biapa bibili, ngabuye mbiba wade. Ate sase ngude muntu, koti za Uganda zezako zechi. Bali bakubawo mu December last year. Abantu abenja ulo mulina abakulembeze omulina bannabe abufuzi batandika kugenda mu kitundu echo. Kwe kwali omukulembeze wa National Unity Platform Robert Chagulanyi Sentam atenga yaliko mbaka wa parliament achikire kitundu echo. Salong Lord Mayor Erias Lukwago. Kwaliko retired Colonel Dr. Kiza Besije Chifefe. Ombaka wa machinja West Alan Sewanyana. Nabalala banji atenga n'omukulembeze w'eggwanga Jeno Yori Kaguta Tibuhaula Museveni. Ngaliwo muna akakiiko ke yali ataddewo akenjawulo akakulemberwa ng'omulamuzi Catherine Bamugemeire okulondola ensonga z'ettaka. Baatuukako mu kitundu ekyo. Tewaliwo agenda kudda kumenya manyumba gamu. Bawaletere etundubaali obama amayema mugira mubeeramu. Babaletere n'emmere. Government wetereza ekigambo kyo kubasasura. Government yasalawo okwogerezeganya n'omugagga yali ayogerwako meda di chichoncho. Era ne wabaawo omutemwa gw'ensimbi ogutekebwawo ogwayisibwa parliament ezisukka mu bilioni esatu ezaali ez'okuliyirira omugagga meda di chichoncho ettaka lidizibwa abantu. Ekiriwo ettaka twalirekera abantu era kati bazimba ebisigadde byasigale mu wasene gavumenti. Abantu bebali ku kitundu kiri nga batataganya era tebammanja sibabanja. Oye mugagga meda di chichoncho ng'ayogera ku nsonga nga bwe ziri mu kaseera kano. Mu katundu kaffe nga tonneerabira tukuleetedde abatuuze b'e Lusanja nga bakukkulumira bannabyabufuzi n'embeera gye balimu mu kaseera kano. Amannya nze Namuddu Maxensia, omu ku bakulembeze b'ekyalo Lusanja Kichoncho we yamenya. Okuva lwe twaddawo teri mukulembeze n'omu yali azzeeko ku kyalo wadde okutuyamba. Bannabyabufuzi nga bwe bajjanga ne batudduukiriza teri n'akawunga wadde ffe mu COVID tetwafuna ku kawunga. Kazibe ssente za nabbanja ffe tetwazirabako. Saawa zino n'amazzi tetulina era tunywa bitaba tulina MP mu wadda. Ku leediyo yagamba ng'asooka abantu bange ab'e Lusanja. Naye kakyanga alondebwa talinnyangako ku kyalo wano. Zaake timose wano mu Lusanja naye kati embeera gye tulimu mbi twetaaga obuyambi. Enkuba yatonnye nyagajjula ennyumba zaffe tezinnaddawo tereti emu yokka eringa eriwo tetufunanga wadde kansala wadde weesusira wadde weesitu gasaba awangula omukyala asaba minisita ajja twambule katuyambe embeera gye tulimu eyungula eziga tiina abaana tali muweema tuyaluupyemu kyagulude nti ekyemisana. Eyo y'embeera bannalusanja gye balimu. Nze Lubega Mudashiri Kiwalyanka kulwa CBS FM. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira. Wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Mpaka sebika mwaganda ezo mpira gwebigere ziddamu okuzannyibwa leero n'empira munana mbisawe byenjawulo ng'empira gino gigenda kugalawo omutendero gw'ebibinja. Ebika bitaano omuli emmamba namakaka effumbe empindi ekkobe n'endiga byayiseewodde okwesogga oluzannyo lwa quarter finals.
kuchisawe cha Old Kampala SSNC negenda kutunka nengeye saa mnana atengonge babulonde na balangira kusaa kumye sole gulom chisawe cha Budo SSF mbe ligenda kusanya na ichinyomo ate kusaa mnana ulu ate kube dizanyene ndika kusaa kumi mchisawe cha Kawanda SS ente genda kuzuzumba na umusuku saa mnana imamba kakoboza batunke nembogo sawa kumye sole gulom. Mwajisawi chakaba kachaba guwe wakiso, mutimo mnyanja gugenda kuzanyane mamba na makaka kusaa mna nololuga veru zanyene mpindi kusaa kumyezo uligulo. Nga tugenda mgebweru, soko jukirebino, ngabi kutusi wako, yugachi, poultry breeders. Avaline mmele yenkoke yomulembe, ezikuzo bulunji. Olwalele na kuzo mwezi nyao, mwezi ugumna na umuganda aguita mwakanya mwaka nkumi bili ya bili mwebili. Bwedo wali bwedo timu bili kumina mukaga abaka ba parliament basimba nenjala mutaka nga bawa kanyenkoli ya liye kunjidua uba njini bizimbe mukampala abali basa suza bapangisa mosente za dola abasu uzinga bayita mchivine cha kasita beku bidile nduluwe di parliament mfunde zwela nga bawa kanyenchoku basa suza bisali vya upangisa mosente ngwida abasu uzibate gezanti bali mbulumi obutagambika kuba dola ya liye chuka chuka encha neguro nga weguli na kakano na inga balandload bote befira yo sente zaabu inga bazagala mu dola abaka batigeza ntinono bwe chari singa chari chitekedwa chityo jebuja chari chijia kuna fujisa dala sinji ya Uganda la chiko sende bie mfuna bikuwa kubanga ni sente za dola ntono nyo wano mu Uganda wanono parliament wea sinzi ila nekule nongo seza moteke lifuga balandload na bapangisa ne basamwe nyinge gama anti sente za upangisa zinasa sulanga musirinji sosi sente ngwira. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Kumulida ane Kenya, mkulembezi wegwange li uhuru mwigai Kenyatta sekere denyo myuka William Ruto. Yesi mbiye mkaluwa kenge de, mwagambi ntine wana sada kenji watasula kufuka president wa Kenya. Kenyatta agambi nti musajja wa Ruto, afana ni dadalo mjiza alikutale obwomu bwati, nga yeta genku ya njaba ya bantu, okusobola kuyiga kasolo kakwata, choka ayogede kati nti musajja wa tuo ya kota kota mgalu mwonde. Kenyatta okusinga achomede nyo Ruto, olokule mbezo bulimba mkalulukano na mtegeza antika yogede bisule njuba tasobola kuwangulu kaluke Kenya. Akaluke Kenya kenge dika kubwa kuloku biyo lujangi na kuzumwezi mwenda Agusto, ero utalulwe bigambo luku tewansine waguru. Mbidanyo okusinge li wakati wa William Ruto, ne mzee Raila Amolo Odinga, bandafagisa wazino kangamalizi mbufunze. Oludo luwabula government mo parliament kakano luli mukakuni zoke njini. Eda lugude ulu talo ne speaker wa parliament wa mchala Anitah Among. Oluvanyma luono okulinye gere munteka teke ya badde kule dua. Akulido ludo luvuganya government Mathias Mpuuga Nsamba. Yuku mzabade senti wakachuka parliament ya kabalizi kensi mbizomi wa msolo Martin Ojara Mapenduzi. Mbaka achikida badege laibi nga msikiza Gilbert Olanya achikida Clarke South. Na ye speaker agamba TV okumugo babajira babirindako babijira bilindako Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago asanyukide parliament okuyise nongoseza muteka ilifuga Kampala elia wadobu jinsa bakulembeza balonde okwanjula ngembalira nokujisa ngobuyinza babuje ku luddo lwekikugu. Kumulirane Kenya mkulembezwe guangiri uhuru mwigai Kenyatta sakere dinyo myuka William Ruto ayagala obwa president ya mugambi ntine wana sada ya kenjiwa tasobola kufuka president wa Kenya. Kema uli denchalero agunde gundo mterega.